Ti mukwe yanjula ndo zanganyino babulira nti nze banange sasoma na ye you can serve God what the tokoze echi so mukwogero oku ekintu kiri chadda because Alice was interpreting me yali ayimiridde okunzivunula bwentuka kweyo party natandiko kaba watandiko kaba I don't know what happened nabali mu kibiina ne batandiko kaba ekintu kiri chadda nenziramu nenjogero oluzungu kati buli omu yena as like okitegeera kati awo ba Alice nabo bwe bategeera nti Rasta yogedde oluzungu e Zambia atulaba ku Star TV yamunyenye gwanga no yatulaba ku kuyitibwa online ku YouTube tukwaniriza nnyo webali nnyo okutwegattako olunaku lwaleero olunaku lwa Sunday olunaku lubadde lulungi nnyo okuva ku makya Katonda atuyisizza bulungi kangambe mwaka gwonna weewaawo ebiriwo bwebiri naye akyatuwadde omukka tukyassa tukyali balamu ekitiibwa n'ettendo tubimuddiza nga nze muweerezaawo Anyango Hilda olunaku olwaleero tugenda kubanga twegatibwako omukyala omusumba ow'enjawulo omusumba nno tubadde tumulaba nga mubadde mubulaba abadde nga naffe wano n'atubulira okuyitibwa kwe ne topics ez'enjawulo nga zidiscussinga olwaleero tuline mukyala we agenda kubanga atubuulira okuyitibwa kwe from the very start paka ne kaakati bwe bali mu kuweereza nno mukyala musumba Kalasira tukwaniriza nnyo maama kale nyabo nsanyusa okulaba nange nsanyusa okubeerako wano abeeka abeeka balungi obuweereza obuweereza bulungi anti kati tuli mu lockdown obuweereza bunyiganyigamu bunyigirizamu bunyiganyigamu naye era tuwaguza actually mu covid ono nza ate kinkoledde kubanga through the media twebaza Katonda nti ate you can communicate to masses to abantu bangi okusinga a small congregation you could communicate to mukanisa yo kuba mukanisa muyinza okuba mu bantu kikumi naye kati wano olimu thousands and thousands of people who are communicating so bagamba buli mabega w'ekibi wabeerayo ateera ekirungi wabeerayo ekirungi so tekitukoze bulungi naye ate twebaza mukama mu byonna kubanga ateera waliwo abayambiddwa buza kweya tulaba Star TV abalungi mikwano gyaffe abatulaba mbalamusizza mu linnya erya Yesu Kristo oyo gwe nzikiriza era gwe nakkiriza mbalamusizza era mbaagala nnyo nzikiriza nti mugenda kuweebwa nnyo omukisa oyo gw'okkiriza era gwe wasenga mukyala musumba Kalasira yaani nga tannafuuka mukyala musumba okuviira ddala eri mbuto oh mbuuzizza ekibuuzo ekyo mukyala Kalasira ono gw'olaba olwaleero nga tannafuuka okusookera ddala ye yali rest muwanguzi nga tannafuna erinnya lino erya Kalasira ye yali rest muwanguzi rest muwanguzi ono story ye mpanvuko tetwagala okuwulira tetuyinza na kugimalayo ndowooza mu budde bwe tulina nazaalibwa omukyala gwe nalabako akatono ennyo ndowooza emyaka nga ena etaano naawummula amannya ge baamuyitanga Manga Darin Nantali taata gwe saalaba gwe saafuna mukisa kulaba simanyi nti oba yafa oba kitya naye nesanga bwensanzi nga nkuze nga mpulira bampita omwana w'okumugugu so wentandikira okutegeera nali ne maama wange ng'ayina mu bufumbo omulala obulala mwe yafumbirwa ng'olina stepdad nga nyina stepdad nze gwe nalowooza nno nti ye yali taata wange mu kukula naye ate era nagenda okulaba nga maama wange bwe yavaawo ate nange nga nnina okukola ki neŋŋenderako so bwe ntyo bwe ntegeera nti oyo ate si ye yali taata wange nenyabo ekitegeeza taata tewamutegeererako ddala taata saamutegeera n'olwaleero saamutegeera oli mwana wakumeka mu maama Nali mwana wa kusatu
twazalibwa abaana bataano mukulu waffe yali mulenzi baamuyitanga Lule naye nakkirira emagombe then sister wange gwenzirako ye waali ali Masaka eyo bamuyita Nakaketo then awonse then ne wabaawo abaali banzirako babiri abo bibaana enonze gye natandikira okutegeera maama wange gye yali abazaala naye nabo ne bafa so nze nensigala waawo so gwaliwo nzaaliwo n'oyo sister wange naye kati ne kijja kiba nti olw'okuba natambulanga ne maama wange ate ne nkulanga baganda bange bano bano abato baafa maama wange nga tannaba kuva mu maka muno olugero luwanvu nnyaawo maybe lwe tutajja genda mu olw'obudde naye kati abakulu bano ababiri mukulu waffe ne gwenzirako bonga gye bali ne saafu n'ate mukisa gubalabako kubanga bo baakulira waabwe ate nze natambulanga na maama kati ne nkulanga mmanyi nti nnayo baganda bange naye nabo nga sibamanyi ennyabo so mu maka gano ge wali otambula ne maama maama yali mulokole maama teyali mulokole maama teyali mulokole era maama wange yatandika actually mu maka ago gye yali azaala baganda bange babiri abaali banzirako gye yatandikira okulwala naye yali omwami oyo mu maka ago yali musajja nga munywi wa mwenge nnyo kyemmanyi ku maama wa saamulabako ng'anywedde omwenge however nali muto naye era nsobola okubijjukira so saamulabako wadde n'olunaku n'olumu nga ye anywedde omwenge ng'atamidde oba ng'atuleseewo maama naye kati omwami woono ye actually oba yagukeranga bukezi kuba teyabeeranga waka naye mwawuliranga ekiro ng'akomyewo kati naye n'akubanga maama waffe buli lwe yaddanga ng'akuba maama buli lwe yaddanga ng'amukuba ng'amusamba mu lubuto ng'akola yamuyisa bubi nnyo so n'olunaku olwo lwavaayo ekiro ekyo yali yanywedde omwenge naye nga mutabanyi wa maama yakyadde mutabanyi w'omukulu brother wange gw'oyise Lule yes Lule yali yazze ne munne omulala oba yali mwana wa anko waffe kati naye baali bamanye story ne y'omwami ono okuba nti akuba nnyo maama waffe for no cause so ne babaako we beekweka ku luno we yajja n'asamba oluggi n'amutuukirako ng'amukubako yali agamba nti lwaki mpita emirundi ebiri nga tonna oyagala banzitire wabweru azifu bamulinze ku mulyango ava eri yonna gy'ava so story eri nti nebamukuba beekweka wabweru kati mbu ne bamukuba nga lwaki okubanga maama waffe kati kwe kugamba nti bano abaana abessaazaala banneepankamu batya okunkuba so olutalo we lwali naye ate era maama wange n'avaawo ng'ali bubi nnyo kuba yamusamba nnyo organs nezifuna obuzibu yes so n'avaawo ng'ali bubi ne bamutwala ewa brother we kojja wange oyo gy'ali abeera eyo Kochi Rakai district so n'agenda eyo nange bwentyo ne ŋŋenda eyo naye kati bwe nagenda eyo ne ŋŋenda ne maama ndowoozaawo obuzibu we butandikira kubanga bwe ntuuka eyo kojja wange n'agamba maama nti gwe oli musaayi gwange nkumanyi naye ono omwana bw'afuna ekizibu olwaleero twakubuuza dda omwana gwani totubuulira so gwe ojja kusigala naye omwana munoonye gy'omukola ki gy'omuteeka gy'omutwala kati maama wange simanyi ndoza byamutabukako bitya kubanga era teyantwala wa taata n'antwala ewa sista we which sister we baali bagattaate ye taata waabwe ono kojja wange yali kojja wange mu like they connect the mother same mother with the mother of my mom naye ate nga taata si y'omu so naye ate nga alinayo sister we omu gwe bagatta taata ate nga baliyo babiri bokka kati oli maama wantu wange oli ye yali omukulu maama wange nti nabanga ye yali omuto mu famire eno kati eyo gye bampeereza brother wange ono nanzijja e Kochi
Murakai nandete Masaka baita yo Kasango. E Masaka ye Kasango ekubera ne muganda wa mama wange. Naye kati nga simanyi olugero olwo luwanvu nnyo nalwo baalina ate nabo obutakwatagana ku saidi ye ne muganda we baalina obutakwatagana nga maama wange nti yali ali more favored eri taata waabwe kati story eri nti nga yali yakola eddaame ono nabanga yamusukkulumya mu byamu jjajja wange yali be bayita abaami b'ekyalo yayinawo kaayina kangambe so naye naba nti ono yamufevaringa nnyo ne mu kugaba ebintu naba nti yali ono bwe yasinga maama wange kuwo omugabo kati oli ndowooza n'afuna jealous eri sister we. So ne babeeranga awo nga tebakwataganirako ddala n'akamu naye ndowooza teyalina option ng'alina okubeera era gye yali alina okuntwala n'asigala yeene wa mwannyina kojja wange n'abeerayo n'abeerayo n'alwala actually saddamu kumulabako nga mulamu naddamu kumulaba nga mulwadde nnyo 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 naye kati embeera bwe yawaseninga bwe yabeera embi ennyo ne bamuleeta ewa sister we oba ye yamutumya ne bamuleeta kati sister ono n'amusitula ate n'amutwala mu ssabo kati wiiki ssabo gy'ataabeera gy'ataatuula wabula nze gwe yatwalirako ng'omujjanjabi kati ne tugende essabo lyali eyo bayitaayo kyannakase era nakyeki ekyalo ekyo kiri Masaka saidi z'e Kasange so ne bamutwala eyo mu ssabo ne batuwa kayumba kali separate tetwaliyo ffekka abantu baabeerangayo bangi naye nga bali mu buyumba yumba bugeyo bungi so ne tubeera eyo tetwalabako saalabako muntu yenna tukyalira ne mbeerangayo ne maama wange embeera yali yakyavu nnyo kubanga nzijukira nti maama wange bwe yayagalanga okunaaba nagendanga mu bitooke ne ntakula akannya nenfuna olulagala ne olulagala olwo nabanga tulusaze ndukutulanga bukyali ne luwotoka ne luteeka ku musana kati nenfuna akalagala ako nenkateeka mu kanya ne muyiramu amazzi g'abaana anaaba so time came naaba bubi emmere gye twalyanga eno baagijjanga eno ku ssabo waliwo amaka nga gosiga ssubi nga maka malungi naye agannannyini ssabo ng'abawa emmere ng'atuwa emmere so emmere twalyanga eyo eva eyo kaakati n'alwala bwe nali siranko ku muntu afudde sinza nakugamba how old I am I was by that time naye nsobola nali ntegeera I can compare nti omwana ow'emyaka bwegi tabasobola otegeera ebintu ebyo so bwe ndowooleza nti oba nalinga wa myaka etaano oba mukaaga so kati najja alwala ekiro ekyo ekiro ng'anaafanga enkeera yalekera awo okwogera n'aba nga tayogera the whole day nga tayogera naye ng'abaana abato era nga namulekangawo ne ŋŋenda eri n'enzannya ewaalingayo obwana obulala obwajja obumu nga babujjanjaba ndowooza nga tuzannya so ne nkomawo olw'eggulo nedda yanaabanga omulundi gumu ku makya ennyo yalinga yeenaaza nze namuteerangayo amazzi n'envaayo ye ne yeenaaza naye kati ezo ennaku ezaasembayo nga n'okunaaba takola ki tasobola nga buli kimu akikola awo naye ng'ate bajjanga ne bamunona okugyako ennaku era ezo ezaasembayo ezo saalaba nga bamutwala naye bwe twatuukirayo bajjanga ne bamunona eno mu kayumba mwe twali ne bamutwala nga mu ssabo liri eddene ne batugamba nga tuteeke ebifundikwa ku ngoyi nga bw'oba oyambadde akateeteeyi olina okuteekako ekifundikwa mbu ejjembe lireme kukuyingira kaakati nzijjukira nti baamuteekangako endeku buli lunaku nga bamunyiga ejjindo ne bamuteekako endeku ne bamunyigirizaako nnyo endeku mbu nga talina kuyisamukka walala wonna ejjembe lijja kutoloka so ng'alina
doza mbwe mbali ngambo bakwata mayembe bamujja mu mayembe gayingire mu ndeku kyabera wo fa long time tukende ku ne musale emimwajo na but still ngabachi ateka mtifo che kimwecho echo chichanku atanyo obwongo ngandaba the trauma yes nti obulumi obo ekintu ekyache munjukira konti yazimba nnye bigere ngairambi bera ko nyone mbinyiga nebigenda mu ebinya nze ngabinyumiranga nobugere bwegolode bwebuti ngabunyumira nnyo kubera ko nenyiga bwentyo ne kati kolore yafa ngenkerando zangana afa because yafa kumacha naye kati agamba ampita kumachoko na sura yebakanga bwati nze nga mwebaka eno kubigere kati ampita ngamba ntino sembera wano dobozi ngalili wansi nyoro nensembera nandaga akasota kali katononga ka black nga kali nyabwe kati kumulyango gwakayumba kagenda nangamba nti olaba omusoto ogwo nasuze nagwo naye okuva lwegwazenga sisobola kwogera nangamba nti ngenda naye ndabye nnyo nti sirina gwe nkulekedde kati yakulanga nakulanga mpulira ekigambo ekyo bwe yali akyali mulamu nga ngamba nokaana kange ka kumugugu mundeke kanoka nga gyagenda nze nnyina okubaako so kati kyenva mugamba nti mama ugenda watu era tugenda genda babiri nangamba nti gye ngenda olugendo tojja dusobola naye nkulekedde Katonda nasirika kati nze samanyo obulamu bwange bwonna nalisaka ku muntu afudde era saategera oba yali afudde so era namulekawo ne ngenda nenzanya naye enkola yange yali nti nagendanga nenzanya ne nkomawo ne muyita ne mukeberako so this time we naddanga omuyita nga takola ki nga tayitaba kati ne ngenda somehow ndoza nabera bothered ne ngenda ne ngamba abokusabo ne mbaga nti mama wange okuva ku macha takola ki tayitaba tazukuka so ne bajja kati bobwe bajja kwekungamba nti omulwadde yafudde ne bangamba ddayo gye mwava obagambe nti omulwadde yakoze eki yafudde naye nga ate ekyakabi ekkubo erinziza gye twava nga te sirimanyi nakati ne mbagamba nti simanyi iyo kwegamba neewuunya omusajja ono abaalinga basekula eddagala n'amboggolera n'angamba kijoga tomanyiyo gambye genda kati kiwalazima okutya nenziruka nagenda okubula ndoza oba okugerageranya age wendabira nti ndoza nali muto nnyo ebiseera ebyo natyanga nnyo omuntu ayambadde kanzu ebyomukyalo simu ba omanyi obulamu bw'omukyalo ng'ayambadde kanzu abakadde abasibe kanzu n'agisiba namu n'ayambala akakooti ako n'akwata ekikapu n'omuggo ngamba tya nnyonnyo so nzijjukira mu sinario eyo nti bwe nali nziruka okugenda nga simanyi gye ndaga ekkubo lye nagwamu lye nakwata nengenda nga aziruka nga nkaaba naye nga nkaaba oba kiki nga sitegedde kinkaabya entiisa oba kumboggoliro oba kiki nenziruka nga nkaaba so omusajja nasanga omusajja twayitanga mu kagga wabeera amazzi nga gaasala naye ne bateekako ebiti bye bayita enkoma ebiti ebyo nga kwe musalira kati nzijjukira it was around there omusajja ow'ekkanzu yali abeeri kakati bwe namulaba nembuyana nnoonya wenzirukira nendeekaana nnyo nnyo kati ate nga janga kiki muwala nentya nnyo nemuka nengwa ate muki mu mazzi eno kati omusajja gubanga mwala gubanga mwala mazzi akuba nti go gaba ate mayonjo n'ebisubisubi so omusajja nannemerako nendeekana nnyo kubanga ate ye gwe ntya kati ndozanga ogenda kundya yagala kundya kati omusajja nandeka ndoza nategeera problem so bwe navaayo nga nziruka entiisa nga ndeekaana nnyo abantu mu kkubo nga bagenda bambuza obadde ki nga nziruka bugizi bambuza olagawa obeerawa kati being nti ono maama antu wange ate nali simumanyi mannyage bamuyitanga mama Bosco kati eryo nga lye mmanyi kati nga buli ambuza obeera wanga wa mama Bosco kati nga ewa mama Bosco okuliraana ewa mwami Nsubuga neighbor
waliwo neighbor abana benga nzanya nabo nga bamuita mwami nsubuga nga boba manyi nga bomanyi yes nga bayitawo wa mwami nsubuga kati atendo za yenga mumanyifu kakati bwe batyo abantu nga bagenda nga beyo manyiyo nga magasimanyiyo na yenga mbabulira so na abantu atene banyamba okubanti bandagirira nentuka bwe natuke waka antu wange namusangawo ne mugamba nti bagambye nti mama afudde nakuba akakule naseka nagenda mukisenge kye nayambala najja naggala wenju nagamba nti beerawo ngenzeri ewali omulambo nagenda nesigalawo nga ntudde nemba ntuddawo ku kabalaza ne ngamba kangendeko eri ewa mwami nsubuga waliwo obwana be nazanga nyabo babuyitanga namutebi akamu nengende waba namutebi ne mugamba nti namutebi bagambye mama wange akoze eki afudde kakati akana kone kagamba mama bagambye kakati omukyala nakuba omulanga bali bamwagala nnyo nnyo yatena ngamba okujja ku kyalo okwo okay muntu bwafa batandika okwogera ebintu sombo ng'abantu bali bamwagala nnyo ne bavaayo ne bakuba emiranga biki kati antu ne bajja ne bajjula wano wa ewaka naye ng'ennyumba azigali ne tulinda ne balinda naye ekiseera kyonna nga towulira konga nti Katonda yani nalisibimanyi naye before that nali mukatuliki mu bukatuliki muno nagendanga n'ensaba naye nga njagala nnyo nnyo ndowooza nali njagala nnyo eddiini kubanga mu bukatuliki muno nzijukira ndowooza omwana era ali mu nnaku oba okitegera nti oli mu nnaku nzijukira ekyo actually kyeyongera nnyo okubaawo nga maama wange amaze okufa bwe nagendanga ku kereziya waalingawo ekikungu eyo kati waalingawo kaabiikira Maria biikira Maria oyo nga baamukola munene atudde ku kiseminti nga ngenda ne muyimbira obuyimba Maria nyafowe Jesus manyi oba okamanya kayimba tuli wano maaso nga nkaaba amaziganga n'akantu nkalaba kakola bwe kati so eraze okulokoka nali sikiririza ddala kigambo kyakulokoka nga mmanyi obukatuliki buno n'ebikira Maria oli nga mmanyi ayogera ategeera muntu so ebyobulokole nali sibiwulirangako era nga sibiwuliranga nako nti gyebiri kubanga n'oyo anti wange yali mukatuliki abantu kati obeera nyewe wa anti wo muziise maama okyabeerawo so tuziise maama muziise obadde wa anti otuuka ddi okulokoka ya kakati olugendo olw'okulokoka olwo nalwo lulalira nga bwe nkugambye kubanga maama bwe yafa bankomezaawo wani wa anti wange alina ebintu bingi nnyo nnyo bye yankolera ebya witchcraft which bingi that is a very long story finally angabye somewhere nti oyo ye yali taata wange eyo nayo olwo olugero nalwo luwanvu kwalinga kuntundayo tetusasola agendamu olw'obudde so eyo gye yantunda obulamu nabwo bwali bulala nnyo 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 ku kyalo okwo abantu ne bagolokoka lwali lutalo lw'amaanyi tetulina budde bukigenda naye mu kugolokoka kw'abantu mwenfunira omuntu omulala eyagamba nti ono omwana tulina okulwana okula nti tumujja wano bagenda kumutta kaakati antolosa mu kyalo kaakati nzija mu Kampala bwentyo bwenzija mu Kampala bwe najja mu Kampala bandeetanga kukola bwawusigaalo kati bwe nzija okukola e Kampala obwawusigaalo ate ne bandeeta kukola ewa nannyini makaago nga naye musawo muganda mundeebaawo kaakati nga balina omwana mbwe ebyekikabe gwe byali byayikwata nga yazingama buli kimu akikolera awo kati ngwayo gwe bandeese okulabirira naye nga n'omusobola simusobola so kati awo mbu kubanga bwe natuuka onnakola ndowooza ennaku bunaku like nnaku nga ssatu n'endwala of which sickness eyabula ne banzijako omusaayi gwonna ne bakola testi zonna nga tebalaba bulwadde bunnuma naye nga nzigwawo buli lunaku appetite yonna yagendanga ekintu kimu kyendya yali nnaanaasi
yokange yoyo kache chintu na sigaza chendi ayiranga bajire tabu lunako na ye bisigade nga sola kulanga ne mfuka mtini nyo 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 nezigwao kati omwami agamba nti emisamba je amayembe gene gamugamba nti tegansima kukola mumakagano irage ganywamu omusayi bwe batanzija omangu gagenda kunzita kati awo ne banonya omwami yali yandeeta yali musajja ngasika sumbu somo mu kitundu ekyo omukyala gwe yamukonnectinga ko omukyala yampo omwami okundeeta so ne bamunonya nejjukira eri nayo banzi bayo buki bobbi ate baina ate bwe bakola ki bakuzayo so bantu ala ne bansule mabali w'ekkubo naye nga ndi mulwadde omuye nnyo nnyo olwo olugero lulala nalwo kakati eyo gye nfuna omuntu ankomyawa anonda ate era nankomyawo yategeera story yange nankomyawo ate era nga nkyali mweyo embeera ninga omulwadde kati awo wandeeta kati ono omukyala eyankonnectinga ntuuka time n'enzirayo okumulaba omukyalira eyankonnectinga okujja okukola wano yes so nzirayo time n'enzirayo omukyala okumukyalira bwe nzirayo omukyala n'ensanga nga yalokose so omukyala oyo antwala mu chaachi kaakati bw'antwala mu kkanisa n'endokoka yangamba namusanga omanyi bw'olokoka waliwo ndowooza ekikuvaako newabaawo ekikwambala omukyala ono yabeeranga munakuwavu nnyo yali ayina naye ebibye ebimusumbuwa she was never happy so this time nzirayo omukyala abeera onaga toka yesu nolabanga essanyu limujjudde n'ayimba obuyimba naako namugamba neewabaaki naaga oyagala okumanya kye nnaba ojja kumperekerako ku sande so it was a sande ne tugenda so baabuulira enjiri enjiri n'enkwatako n'enzikiriza yesu kati bwe nadda we nnali nkola ne baŋŋamba ate wano bw'oba walokose tosobola kukolawo ku bibiri eitha bulokole bwo obuteeka eri oba wano ovaawo kaakati nkugambye mbulamu bwange nga ebyobulokole mbadde sibimanyi sibiwuliranga sikola kinaye ndowooza katonda ono aba amanyi ababi actually katonda aba atumanyi kubanga gye nkomye ogenda nga mbeera mbulokole nga nsoma bayibuli ne ntegeerera ddala olunaku olumu lwengwa ku kitabo kiri mu yeremiya emu olundi olwokutaano ogamba nti nakumanya nga tonnaba nakujja mu lubuto lwani lwa maamawo so ne ntegeera nze nali nina ebibuuzo bingi nnyo so kakati bwe ndokoka n'enkomawo eno ne bangoba nali sirina walala nga bw'omanyi bw'obeera awusigaalo bw'obeera w'oli ekisobola okukugyawo ng'ofunye we bakwongeramu akasentekaso I didn't have any plan ng'ate era bw'otegedde ebyange sirina na muntu kugayi bali baganda bange sibamanyi mbawulira buzi gye bali sibamanyi ono yeka ye anti we bandeese kojja ye yangoba anti gwe bandeese ate naye antunze gyantunda kwegamba neeno gye bangabye gye bantolosa okujja okukola obwawusigalo nali sirina anyway out so ne ŋŋenda nga noonya ekkanisa y'abalokole mukama mulungi nengwa ku kkanisa eya Miracle Center najja nankumbi ew'omusumba Gertrude Sekayi egyo gy'emikono gye nagwamu ne gindera bulungi nnyo mu kkanisa omwo ne nfunamu maama oyo ng'amuyita mukyala Ganya n'antwala ewuwe nandera nempeererezanga mu kkanisa omwo ng'oweereza mu department ki mukuyimba era ng'oyagala nnyo okuyimba era nga njagala nnyo nnyo okuyimba naye ng'ate eddoboozi si ddungi ebiseera ebyo naye nga njayaana naye Katonda bwe yamala n'anjigiriza okuyimba era olwaleero ndi muyimbi ndi musinza ndi muyiiya wa nnyimba nziwandiika n'eziyimba mu sitoori yonna gy'otubuulidde tolina w'otubuulidde nti wayitako mu ssomero osobola otya okuweereza mu nnyimba zino tugendawo mulamu katono nnyo tukomewo olyokoddemu ekibuuzo kyo atulaba ku Star TV emyenyi y'eggwanga noyo atulaba ku okuyitibwa online ku YouTube tuline mukyala Kalasira omusumba Kalasira nga aweereza muweereza agenda kuba nga atubuulira okuyitibwa kwe paka ne kaakati bwali mu kuweereza katuwummulemu nnyo katono nnyo tukomewo kulikayo nnyo mukuwummula okwo tukyeyongera
n'okutegera okuyitibwa kw'omukyala Musomba Kalasira engeri Katonda gye yamuyita. Mukyala Musomba. Wangi nnyabo. Osobola ekibuuzo kye tusembyeyo nga tukubuuziza ekyo kinyini. Osobola otya okuwandiika nga mu story yonna gy'onyumizaamu tewali wonna wonna w'ongambye nti wasoma? Kakati era nga bwe nkugambye nti ebyange mizingo ndoza singa mbadde nange nkyasobola okuwandiika Bayibuli nandiwandiiseeyo omuzingo ogulala rest chapter naye twebaza Mukama nti obutabo actually I'm planning to write a book of my story. Tubadde tetunatuuka nnyo ndoza ku party eyo oba obudde obwa TV tosobola ate kulandaga byonna naye bwe nali bwe ma ono anti wange gye yangaba n'agamba nti no ye yali taata wange nabeerawo okumala ebbanga bwe mbeerawo okumala ebbanga waliwo alinga mwannyina n'antwala mu ssomero n'anjagala nnyo yoyo omukyala naye omwami ono kyo tekyaliwo ekityo ye yali mbeera ndala zitayagala genda mu obudde naye oyo mwannyina n'anjagala nnyo ne bantwala ku ssomero baalitanga Takajunge Kikungwe primary school Takajunge comes in later Kikungwe primary school ebyedda oba bino ebintu bya baby class middle bichi tebyaliwo by that time so bantwala okutandikira mu P1 naye bagamba nti mu P1 ne babanga age yange yali esukiridde P1 ng'abaana bansekerera so ne bagamba kabantwale mu P2 so ne nsoma P2 P2 eyo bwe nagisoma nasomanga ntuula kubanga sente tezaaliwo nga bw'osoma eno taamu kubanga nagisomako P2 nagisomamu taamu 2 nasoma first taamu tamu eya wakati ate ne sitagisoma tena enzirayo mu taamu esembayo third term eyo bwe nagisoma n'empita nevayo ne report ng'egamba promoted to P3 kakati promoted to P3 olwo ne bankyusa ate essomero ne bantwala mu Takajunge Muslim olwo nvuddeyo eno ate ono sister ntutte wuwe kati ye yabeeranga eyo saidi z'Takajunge so ngeze mu Takajunge Muslim kati bwe ngenda mu Takajunge Muslim P3 nali nakagisomako wiiki emu bwe ngisomako wiiki emu ewaka baaleetawo akabaluwa simanyi oba kaali kaaki ne bakampa okukasoma amazima nga nali sinayiga kusoma kaali mu lukono nga sisobola kukakola ki obusungu ne bubakwata nnyo era ku olwo nakubwa emiggo miyitirivu nalaba kungwira bugwizi sente zoonoonekera ki tosobola yadde kagambo konna fiizi okusoma kwange nkugamba nti kwakomaawo naye kati bw'ogamba okusoma kwo kwakomaawo Musumba omwami agamba omuvuunula nnyo n'amaanyi oluzungu ndwogera Bayibuli nzijja olwo mu bufunze okusoma bwe kukoma eyo mweno yo nayo na story gye nkugambye nkugambye olugero lukyali luwanvu nnyo naye olwo tubuuse ekitundu ekisinga obunene olwo time yatuuka n'enva enajja nankumbi ku Miracle Center ne ŋŋenda Rubaga Miracle Center ne mba nga nsulangaawo mu chachi nebaza Mukama etayimu gye nasula mu chachi yali nnene nnyo naye yali very beneficial to me kubanga nayigiramu kye bayita okusaba nenjigiramu kye bayita okwesiga Katonda nenjigiramu kye bayita okubeerawo ku lwa Katonda Katonda yekka so nekimpa obudde nga bumala okutegeera obulamu bwange okutegeera nzaani okutegeera nvaawa n'okutegeera nze omuntu afaanana bw'ati neetaaga ki mu nsi neetaaga Katonda yekka so nali saasoma nali simanyi kwogera luzungu nga bwe nkugambye va ku bino eby'ekibuga owulira leero n'akaana ka P1 kafuuwa oluzungu ekyo si tekyaliwo kubanga nze nva mu kyalo nga
ne nkulirawo ku chachi ne mberawo emyaka jonna nze nga yogera oluzungu nkuchawa sibera mkwano gwo era twaberanga nakakosi kafe Margaret Harriet twali banja bawala twali nga batano abo nambe njogera we bali bamanyi nga tubera mkakosi ne kati bo bali basoma naye nga kenda banga bali eri mukakosi kabwe akabasoma bagenda okudda jendi nga nasibye dda sumbusa nabanyigidde dda kuba bagenze eri ne badda mu luzungu lwabwe nze ne bakola ki ne bandekaawo kakati simanyi engeri gyembuuka mu kino but time nga nsula ku Miracle Center waliwo time actually baatugoba okusula mu kanisa for some reasons era ze sagala gendamu so bwe batugoba nembanga by then nsula wabweru naye jukira era nali muyimbi mu Miracle Center sale kacha kuyimba even when I came to Miracle Center waliyo chaweereza nali chaweereza na yero olwa barrier yolulimi nzijukira I wouldn't want to mention the name of this leader but our leader that time nzijukira oluyimba lwali clap your hands all you people ne runema nge sisobola kwatula bigambo bino ne bangoba mu kuyimba so nenfuuka mwegayirizi kati ebyokuyimba byo nembikuvaamu wafuuka bufuusi yes but I have the passion I had the passion to pray nakolanga entu nga ndi musabi nnyo ate nga ndi muyimbi naye kati bwe bangoba mu kwaya nensigala ku kyokusaba naye olwokuba nayagalanga nnyo still nagendanga nentuula mu practices zaabwe so olwokuba natuulangawo nalinamu emikwano era gye gyangamba nga gwe jangu obeerewo tomanya jangu obeerewo kati nga mbeerawo era nze nalinga mpandika nga bwe tuyimba oluzungu nga bwewula nti clap your hands nga nkola ki ke ke ne ayi nenfuna ekigambo clap nga bwebogo wano mu kukyogera okisoma mu luzungu naye nga kiwandikiddwa mu luganda oba okitegeere nga bwono ogamba nti massi kati nze ne ngamba mane ne esi ne ayi massi kati gwe nga kiwulira owulira luzungu naye nga nze akisoma eno nkisoma mu luganda ng'ekyo kyo kye nsobola n'oluganda lwange n'olwaleero simanyi nnyo okuluwandiika naye ngezaako kye nsobola mu kiseera ekyo bwe batugobera okuba nti tusula mu kkanisa nenfuna abazira kisobamba bempita abasamaliya abalungi nga ye mwami n'omukyala William Nkemba mukyala Nkemba alina ekitongole olwaleero kiyitibwa Dwelling Places ayambeera abaana abavudde ku nguudo batya naye by that time calling eyo yali tennaba kujja baali bakafumbiriganwa nga tebalina mwana so Katonda n'abanti yabampanga abazadde era ddala babeera bazadde up to today be bazadde bange yes so bwe bantwala nali najjula ennaku nzenna so bantwale wakaabwe sisanyuka ne bazanyo maama wange oyo yafuba nnyo buli ku makya ng'alina okujjayo n'akalabo ne haaga to make sure nti nsimayiringako omukyala Nkemba so kati ndumu ne bantwala ne bambuza nti kiki omuntu kyasobola okukolera mu bulamu bwo n'owulira ng'osanyuse nga kikusanyusizza ne mbagamba nti njagala nnyo okusoma naye of course nali nkuze kubanga we nabeerera nabo I was 14 years kati 14 years nga tomanya atandikire mu kilasi kikakati wali eri we yakoma oba so ne batula ne bagamba nti katunoonye awantu we tusobola okutwala oyiga oluzungu nayagalanga nnyo oluzungu kubanga I was mocked so much ng'omuntu akusanga n'akubuuza how do you do n'oddamu dududu nga mayiwe ekito bwe kirira okutambula so ne bagamba kabanfuna ne bantwala njiga oluzungu ne bantwala ku YMCA ery'essomero eriri emabega wa CPS yes kati challenge yali eyo bwe natuuka mu ssomero eryo nga mu ssomero eryo mulimu abantu kubanga era bonna be twasomanga nabo temwalimu banna Uganda baali bano be Congo be Rwanda bawa nga basoma naye nga bazze ndowooza polishinga luzungu kuyiga that part only naye nga they can read kati omukyala n'asanga nnyo obuzibu yali mukyala mukaddekadde bamuyitanga mukyala wa Lusimbi erinnya ngeza ndyerabiddemu naye ng'asula awo Lubaga Road
So mchalo oyo nanjagala nnyo nagamba na yengenda kukola anti agwe era yasomesanga bali kulubawo n'abasomesa ne bawandika bwe yamalanga najja nampayo ka time nga kange nagezaako okunjigiriza ABCD nagezaako okunjigiriza in order nagezaako okunjigiriza chebaita past tense ezo present engeri eyo building ocha sentence ebintu efana nabwe ebityo naye kati omwaka ne gutambula ne guggwako n'agamba nti singa gwe tewetaaga kujja kutuulanga mu kibiina muno kubanga ofuna obudde butono atenga olugendo lwo luwanvu naye yogera ne mami ne daddy bakumperezenga ewange osomerenga ewaka ngali willing okuba nti bwabanga avudde eri kubatwa zinasomanga lwaggulu ateda ye yalinga asomesa class ya lwaggulu nasoma ku macha nga asomesa ku macho olweggulu nga lwayagala bwe baba bakkiriza nsomenga olweggulu nga avuddeyo ku ssomero so kati ne musaba actually zijukiramba yampandikira baluwa ebasaba n'abanyonyola bwendi neetaaga time okubaako kyenjiga naye ebiseera ebyo bazadde bange bano bwe bantwalira ate akasente tekaaliwo bulungi kati mukama abawadde nnyo omukisa naye by that time baali mbulamu nga butandika butandisi mu kiseera ekyo ne bajja bafunayo omwana bamitanga Eva ng'ate ye ya dropping down agenda kukola AC4 ye so ne batutuuza mu ddiiro ne batusaba ne baga arrested tubadde tukusabukirize Eva bwe tuba twongerayo kubanga ye bwakutulira wano kiba kibi yes nendo za I don't know maybe balabanga eranga mbutufu olaba oli yali yetaaga yeyongereyo era ne batwala Eva maso kati nze nenkoma awo naye Katonda naine ekisa ate Katonda amanyi bye twagala bye tuyayanira ate aina plan Katonda kwe gatatonda nga ko mtu nga taina plan ye nga oli just there no aina plan so mukusaba kwange kuno kwenkugambye kubanga time yatuuka ewakeyo nemba nga nkoze eki nga mvudde yateera nayo nembeera nga nzija nyonyonyonyo ku chachi so mukubeera ennyo nnyo mu chachi omwo nensaba so lunaku lumu nze nakeranga mu chachi kubanga saina mulimu saina mulimu era that was my best job to pray nogenda nembuliranga enjiri ya door to door byonna nali mbikola kati olunaku lumumba ndi mukyachi nsaba nasaba nga nensaba tomanyi okusaba nga omanyi nti gwe Katonda bw'atakuyamba era ye yalinga esaala yange mukama afaanana nga nze bw'otamuyamba ani ayinza okunyamba gwe weka gwe nnina so mba ndi mukusaba okunja ennyo okwo nawulira ebbugumu I prayed for hours I cannot tell you now which I cannot remember but I prayed for a long time nentandika okusaba mu nnimi empya muzimanyi ezaffe ez'abalokole so I went so deep mu kusaba ennimi empya nentuka n'okubanga I went so deep nendabanga ninga avuddewo like I could see my body because njukira nekwatangako bwe nti okutegera oba ddala wendi because deep nga nzibiriza amaaso nga nsaba ninawe natuuka nga nempuliranga ninganga oba akantu akatinyennyennyo nga mpulira si yenze nga mpulanga akantu akatini ennyo nga ngira nenneekwatako bweti so mu kusaba okwo nakaaba ndowooza amaziga mangi nenswetinga nnyo kati mu kutuuya n'omubiri gwonna ne gutoba ne wansi we nali nfukamidde nga like you really feel you're in water. But above my head nawulirawo ng'omuntu azze n'akuma ekyoto waggulu w'omutwe nga mpulira omuliro ogwa ddala ogwo ebbuguma erinja ennyonga eri omuliro waggulu w'omutwe so mukusaba mu nnimi zino ebuziba nawulira nga nsaba olulimi which my inner spirit told me nti nali njogera luzungu naye nga byenjogera simanyi kyebitegeeza okitegeera so bwe mmala okusaba I realized something different had happened to me. Waliwo ekyenjawulo ekitali kya bulijjo ekimbaddeko. I really felt different. Nenziruka, nina mukwano gwange bamita Margaret Suvi. Margaret Suvi oyo olwaleero asabira kanisa eri bweyogerere. Sorry, I'm forgetting the name of the church. Naye muvunuzi.
kakati Margaret Subiono yali mukwano gwange nnyo. These are the people that knew me very well. Nga nsekerera buli kimu nga bammanyi, sisobola kuwandika, sisobola kusoma, nga ndi out there, buli kimu nga bakimanyi, buli kimu. So Margaret Subi nziruka ngende mutundwe mugamba Margaret lomba densaba. Naye waliwo ekintu ekintu seko bwenti mba njogera naye ekintu kyekimu kyekyadda. Nentandika okwogera muyaga nga njogera luzungu kati nga ye it was like drama. Hey, resto yogera luzungu, resto yogera luzungu, resto yogera. It is actually something very unbelievable because sinza na chigera ageranya bwe kyafana nawo babwe kyajjo bakitya. So ekintu ekyo bwe nkifuna tekyasigala waawo nti at any time I can speak English. No. It would disappear. So nekibula tekyaddamu kudda. So lunako olumu nengenda twatambula n'emikwano gyange ne tugende Zambia. Twakola yaka grupu kaffe nga kakuyimba, twali mba naaliwo omuwala era waali bamuyita Alice Kimeze. Lwaleero yalinga Alice Rich, leero ye Alice Kimeze yafumbirwa omwami we Kimeze. Waali awo ku Miracle Center akulembera gye bayita Masquire One. Bamanyi bulungi abo bonna n'omuvuka omulala bamutanga Sotre. Bamanyi bulungi omuwala omulala bamuyita Janet. Ne tugende e Rwanda. Netugende Zambia. So bwe tugende Zambia tutuukeyo nga boogera Chechewa oba nnyanja ennimi ezo bbiri oba luzungu songa olina okuba ng'oyogera olumu ku ezo. So bwe tutuuka eyo nga oluzungu silusobola ne zino ennimi endala sizimanyi. So bwe tutuuka okweyogerako but you know it feels bad n'ogamba ii bagenda tutegeerera nti nonze simanyi luzungu. So bwe tuyimirira okweyogerako bali batukoledde conference ng'ey'abavubuka tuyimbe naye era twogereko n'embulambu abavubuka. So tuyimirira okweyanjula, bwe tuyimirira okweyanjula nga muli mpula kinnuma era nze bagenda kunzivunula buvunuzi. But where I stood kati mu kweyanjula ndozanga nnyina obabuulira nti nze bannange saasoma naye you can serve God wadde tokoze eki. So mu kwogera okwo ekintu kiri kyadda because Alice was interpreting me, yali ayimiridde okunzivunula. Bwe ntuuka ku eyo paati n'atandika okukaaba, watandika okukaaba. I don't know what happened. N'abali mu kibiina ne batandika okukaaba. Ekintu kiri kyadda. N'enziramu n'enjogera oluzungu. Kati buli omu yenna is like, okitegeera. Kati awo ba Alice nabo bwe bategeera nti, Rest ayogedde oluzungu e Zambia, ayogedde oluzungu. So it became a testimony. And again, okuva Zambia. Iinga bantambuza, you know, mu bifo eby'enjawulo. So ne tukomawo wano wa e Uganda. Bwe tudde e Uganda era kiyabula. Ne bantegekera olukungaana ebweyogerere mu kanisa ejenga emukwano gwa Margaret mwasabira mwavunula. Ne bantegekera olukungaana lw'abavubuka ba Holiday Makers. Ne nyimirira katuti nzijukira onako olutwali tugenzera omuvuka Soltre nga yalina okunzivunula. So ntandika okwogera bwenti what God did for me from I think that time as I gave my life to Christ Katonda yanfukako ekintu ekyenjawulo tesinza kunnyonnyola nange nti nga bwe ntandika okwogera people touched abaana bakaba amaziga bakola bati ebintu bwe bityo abavaako emizimu ne gibavaako. So as I was talking abaana batandise okukaaba amaziga nona nzivunula agudeeri akaabye agudeeri. Waliwo another interpreter who came ngona agudeeri the same thing nga buli muntu yenna nsemberera agweri oluzu ekintu kiri kyennyini n'enziramu n'enjogera oluzungu. I remember that time nayogerera essaawa nyingi nnyo naye nga buli omu ali bwati nga takikkiriza because among the people mwalimu abantu abamanyidde ebbanga nga bamanyi ani rest y'ani. So oluzungu kw'olwo olunaku ne rudda kati n'olwaleero wano wenjogerera sisobola kugamba. Times I preach in English. Me, I preach my sermons in English. I write my sermons in English. God gives me a message in English. Ndoto ebirooto oluusi Katonda akuwa message in English. But there is no school gye wagenda kuno ga nsoma luzungu n'obiyiga. Apart from nga bwe nkugambye nava ku YMCA nga sisobola ku kati mala kuva ku YMCA kino mbatenderaliddo kyobunyumiza
tata wange nkemba yajjanga na mawulire buli lwa gulo naga njagala otula nsomera ayo obunyiriri. It was a struggle. We would sit in a sitting, he's a witness, we would sit in a sitting room for hours and hours neyengo kusoma kizibu sisobola nzijukiranga njigirize ekigambo. One day nali ku Miracle Center musumba kanja naita yo muntu namulagula konti you've been struggling kati nenzija because omuntu ono nali mwagala nyo. So I came to tell the story to my mom chomanyi mukama ayogedde musumba kanja I say yoli omvubuka bamuitanga Paul bamuita Paul actually Paul Mwesigwa aina organization ya abana yali mkwano gwange nyonyo so nga mpulira ekimukwata ko kinkwata ko. So I came to tell my mom bwe bamulagudde ko pastor kayanja amwadde ko prophecy naye mu prophecy eno mwali mwe bigambe bintu you've been struggling kati nenzi jo kubulira mami ekigambo struggle nga msumba bwachogedde sima nchi chiche na injogera sicha asobola kukijukira olwaleero ko gamagase ne bagezaako kunonya chichi kye njogera okitegeera naye bwe bakitegeera daddy nakwata kyali kikopo kali kachupa something nakiteeka ku meeza nagamba kati rest njagala olabenga waliwo kino ekintu kikyo kati ngo ino omuntu wano gwogamba nti gwe gundi katugambe ngamba nti daddy situla ekintu kino tukituuma erinnya bakiyita golingi okitegeera kati nanga kati njagala ondagiro ngambe daddy situla golingi ekyo ekigambo za twakiga nga buli lunaku yes we have to do that rehearsal eyo kungamba nanga kati aha kati kyogere yagamba atya you've been struggling naye today it is very perfect for you yes I'm a person cholusi mba mbulira ekigambo kyoluzungu nekiyitawo nga nanga akyogedde simanyi wechijira ubala something just comes out of you na yavunula akuvunula ngene kulanga achivunuli dedala ngacho obadde in the line that you wanted to make okitegeere okuyitibwako okubulira enjiri oba okuyimba okuyitibwako ange I realized that as time goes on nesanga nga ndi mchala mbulis but I have the passion to worship God kuvabuto because with time omuntu okay wabawo ekiri obangambe president wabyonna nayo omuntu ngabula banti oyina mikono ebiri oyina magulu abiri oyina amasa abiri why lwaki Katonda yakuwa amasa abiri na chi atenga no welimu era naye akola chi alaba naye okuyiti omuntu abera ne ebirabo ebyenjawulo yes you can have that one calling but you have different gifts. So I am gifted. I'm called to preach. But I'm gifted, very very gifted and anointed to worship God. And I have that passion. Dire wategera nti okuyitibwa ako kubulira. Dire nategera nti okuyitibwa kwange kubulira. It is some time back actually. Ekati kino engeri je chajamu. Engeri je nali omuyimbi. Abantu bagenda ba discovering ekiri ku bulamu bwange abasumba so bampitanga ogenda mu makanisa gaabwe okutraininga abayimbi abasinza kati nno nga simanyi nti nno oyimba alto bamuyimba bati soprano naye waliwo ekisa nga bwe nyimba waliwo enjawulo waliwo ekika yes waliwo ekyenjawulo so basumba ne batandikanga nkugambye obulamu bwange bwonna ngaoli awo osula ku kanisa bikinaye ekyo kyekirabo ekyandiisanga nga basumba banhayaringa n'oba nti otraininga abayimbi baabwe abasinza oba traininga nze teri yantraininga it is the Holy Spirit that trained me oye yanjigiriza oluzungu ye yanjigiriza okuyimba yanjigiriza okubuulira because I'm a preacher. I'm sorry to say I'm not boasting, but when God does something good, you have to praise Him. You praise Him. I'm a preacher that preaches. Nti sisobola kubulira mu kibiina ne nvawo nga sifunye invitation nga satu nga nnya oba ttaano. Naddala olukungaana kasita lubanga lwayise bano basumba beeno, bano basumba beeno, bano basumba beeno. Why? Because tosobola kuyita atakoze bulungi. You get? So, bwe ntyo Katonda bwagenza nanga. Nti I've gone to so many churches. Kuba okola kye yakuyitira. Yes. So okubuulira kuno kuyingira mu kutya natandikanga nga bwe ngenda okutraininga abayimbi.
I talk about this passion katonda atwiso okumusinza ebigambo byange ebyo ebyo okubateekateeka ate abasumba bone babirabanga neetaaga ekibiina kyonna okubikola ki okubiwuliranga si byabayimbi bokka so yalinga agenda okwogeranga n'abayimbi batandika okumpitanga okwogeranga mu kkanisa batandika okumpita okubuulira ku kusinza actually natandika okubuulira kwange nga mbuulira ku kusinza ne kukula ne ntandika okubuulira ku kusaba ne ntandika okubuulira ku because normally ze bw'owuliriza message zange za about knowing your creator okutegeera katonda wo bw'otegeera katonda wo kikwanguyira okumusinza kubanga tosobola kusinza ky'otamanyi. I have a saying in my life jengama you cannot worship God beyond what you know about him. So bw'omutegeera okumusinza kikubeerera kyangu bw'omutegeera okusaba you won't be forced. Tujja kwetaga muntu akugamba nti genda osabe because you know what prayer means. You know the one that you're praying to. Okitegeera kubanga nze nsabye Katonda n'addamu Katonda ankoledde ebintu bingi from being an house girl sleeping in church from church outside from outside to I'm a married happy married woman to a wonderful man of God pastor a very handsome man Katonda ne musaba nze we nali nyingira mvumu ne mugamba mukama nkusaba bwe ndi banzaala nsokeranga ku mwana mulenzi Katonda nakikola ne mugamba mukama njagala abaana babiri nga bano balenzi nga wala nakikola ne mugamba bwe ntuuka mbufumbo saagala kuzaalira njagala mmale omwaka gumu nakikola ne nkugambe ki I have God has answered so many things many Katonda ankoze bulungi ampadde omukisa has raised me through preaching yeyo okuva eri mu worship n'entandika has promoted okubeera ku bututi kati today mainly known as a preacher and what confirms me that I'm a preacher because God gives me always the message to preach to people. Preach to people yes mu bugambo butono nnyo ogenda kwogera eri oyo omuntu atulaba nga ye embeera ye gyalimu maybe awuliranga yenyuma kyosanga teyasoma tasobola kuweereza Katonda osanga tasaana si mugagga nti alina ssente tasobola kuweereza Katonda tasobola kukola kuyitibwakwe nga Katonda wakwagala omuzeemu amaanyi ya era omuntu oyo yennyini gw'ongamba okwogera naye last year but one gwali mwezi gwa munaana when God spoke to me okutandika ministry gye bayita it is my responsibility conference eyo lwakuba nti tuli mu kiseera kya COVID naye eri suppose okubeerangawo buli mwezi ogw'omunaana buli mwaka what is my responsibility God called me to talk to people that think they can never do anything tebalina kye basobola because of wa gye nakulira saasoma ndi bwe nti mukama n'akindaga nti no you have a part to play because singa nange nasigala eyo ne ngamba saasoma sa ne sefa ko nandi badde nkyali eyo kubanga that is what I've seen tell ya until you also step out ne wekiririzamu when you believe in yourself people begin to believe in you bajja kutandika okukiririzamu kubanga buli akwegattako akusanga inachokola eddoboozi lyange lyali bbi nnyo nga bwe nkugambye era at one time bango bamba yimbi ne bangamba gwe doboozi lyo lya basabi si lya kuyimba sigala mu basabi naye because I had the passion n'okwekkiririzaamu nti yes I can nze natandika okuwuliriza oluzungu nga simanyi kye lutegeeza naye nga bwe mba mpuliriza music mpuliriza luzungu okitegeera nga leero do you speak South African language whatever no. But don't you enjoy that worship? Kati nga nange ng'Oluganda lunaga kati nga mpuliriza luzungu luzungu kye njagala okwogera n'omuntu oyo atekkiririzaamu ekisooka tegeera nti nno you are a child of God Katonda yakuyita God respects you ate oyina ky'osobola okukola what does the Bible say in the book of Jeremiah chapter 1 verses 5 najogeddeko dda Bible yetugamba nakumanya nga tonnajja na mu lubuto lwa maama wo ekyo ekyandikuba nze nkisoma every day era nkirowoozaako era nkitambula I can hardly talk and I don't talk about that scripture kubanga
chechinfu de chendi olwalero by the way katonda bwabaya manyanga sinaba nakujja mu lubuto lwa mangi whatever happened to me buli echambera ke mabega it is not a mistake kubanga nze nsobola okugamba mu bujulizi buno bwemba olwalero nze mwenfunye ebituuti nze mwenfunide invitation ezinfulumya muline gwanga okitegeera hey last year natambula nagende german naye mbijawa it is in this mubutasoma bwange katonda ate mwayimye okola ki okunyumusa so what am I trying to say mwecho chenyini gwe cholabange ekizibu mwe muli ekirungi kyosobola okufuuka encha waliwe ekigambo kyentero okozeza bananzonyuwa abampuliriza naye bategere nti mbenyumiririzaamu mu kintu kye bakola waliwo omusajja gwe mpula gwe bayita sebabi yategeera kyali okimanyi nti mwecho kye yategeera kyeki mufudde kyali buli omu n'ategeera nti wali yaani yategeera ekirabo kye so kyonna mu butasoma abo obwo mwennyini mwosobola okutandikira okuweereza katonda teriiyo kifo kyogamba nti no kino ataasoma tasobola kituuka mutumi I've seen that yet before I used to think that way nga ndowooza nti wano sola yingirawo nze natyanga n'okuyingira mu banka natyanga n'okuyingira we batunda engoye empya nina ebifo byenatyanga wano tewalindeesewo olwaleero eyo balabikaliyo leve zigendayo but until I came to know I am fearfully wonderfully made katonda yantonda nzenna ng'abalala bwe yabatonda so siriiko bulemu siriiko kunenyezebwa so omuntu oyo gwe twogera naye olwaleero nze nsobooza nti omuntu yenna asobola okufuuka but it is your responsibility. Olugero lwange kugayi lwavu nyo tweza nadumala yo. I am telling you. Tuberenga tweyongerera ddala abantu tokwogerera abantu most especially about it is your responsibility. My responsibility. My responsibility. Yes. Tweyaza nyo mama kutega takona ko lwalera. Nange ne yaza nyo. Olwo mukisa guno ne yaza nyo ne yaza. Amina. Atulaba ko Star TV amenye gwanga no yabadde tulaba ko pitwa online tuwebaziza nyo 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 nakolwalera ngo nti webale kubera naffe okuva lwe twatandise paka kati we tumaliriza ne tutegeera okuyitibwa kwa mukyala Kalasira Resti nti okuyitibwa kwe yayitibwa kubuulira njiri nakwogera eri gwe aweddemu amaanyi katusabe Mukama akukuume era kulembere mbuli